Nyongera okusaasira abasuubuzi abafiiriddwa emmali yaabwe wamu n'abo ababadde mu Mount Elgon abafiiriddwa n'abantu abafudde Ssekinnoomu olw'amataba agaliwo. Naye kino kinzijukiza nti nayogerako ekigambo nenga nti they should take care to know. N'akabeera mu Parliament enfunda nnya. Entula nnya. Singa ozaayo nga njogera ku budget ngamba gambe no budget etaliimu drainage package desilting okugogola emyala reconstruction okuzimba emyala owulira teyinza kuyamba munna Kampala because eno currency ebaddewo buli mwaka ebaddewo buli mwaka tuyina lwe tubeera ne heavy rains zino. Ekyokubiri abantu bazimba bubi abasajja abazimba ebizimbe ezo basements temuyina kubaamu maduuka. Mwina kubaamu ki? No. Mbegayiridde abantu bange. Buli amanyi nti musuubuzi oli eyo. Nga Mungu akusobozeseza n'ova mu kino. Kubanza nasabe nagenda ku TikTok channel yange. Nembaga ngenda kwogera ebintu bisatu. 1 ekisooka nga nzigyeko okubasaasira. 2 okusaba compensation okuva mu government. Ebaliyirire. So ndi wasanyo okulira nti President Museveni akikonyeeko n'agamba nti agenda kuliyirira abantu bano. That is welcome news. President Yoweri Kaguta Museveni webale nnyo webalire ddala ne cabinet yo. Kati ekiddirira is to do it quickly and expeditiously. Ne buli jera akikonakonaga abantu baliyirirwe ne kiwagamirawo. Simu kya Kampala. Simu kya Kampala. N'abekitezi tebafunanga ssente. Abamu baafuna. Okadde bubiri? Sirimba abamu baafuna. Abamu baafuna. Nze soogera omanyi ekituufu kiyite ekituufu n'ekyamu kiyite ekyamu. Because nali ku TikTok nembaga nti eno essaawa government lwe baginyoola omukono. Naye oteeka okumanya nti omuntu gw'ogenda okusindika negotiating nayo sikazanyiikirizi. Okay. So don't do any drama. Ngamba abasuubuzi mwenna abali eyo. Drama will not help you. Because government esobola okwaffordinga okuluzinga abasuubuzi 1,000 oba 2,000. Mubeere nga abantu ba Northern Uganda nti bwe kituuka ku kino they put politics aside. Mbafa kubulamu. Yeah, anti kati kwano omusuubuzi azze is a taxpayer. Yasasulira ebintu bino omusolo kitegeeza omusolo gwe mali yefudde nga tannabitunda. Ate nga URA eyatwala. Okay. So abantu bano beetaaga okuliyirira. Ekyokubiri ng'oggyeko ekyo bweba government esobola bawa cash up front ebawe gye tuyita tax waiver. Mugende n'options bbiri. Wa government eyinza okugaba ssente zote tuzirina eziyambagirawo. Naye gwe musaba akuwe tax waiver. Nti mpa ndeeta ebintu tax free nga bibalibwamu omusolo gwompadde gwa miliyoni 10 buli musuubuzi eyafiiriddwa. Amakulu ne bw'obadde ina capital wa miliyoni 2 bakuwa tax waiver ya miliyoni 10 ate buli abanga akuwadde miliyoni 8 mu magoba. Okay. Ontegedde kyebaba banoonye ekyo ingenuousness. Ekyokubiri si nti buli nannyini dduuka ye nannyini business. However government egenda kati ku identifying etya ono asabulatinga kuono nga tebalina ndagaano. Awo wali tagali. 3 bookkeeping. Abasuubuzi tebakutereka bitabo. Kuba bagenda kugamba ati compensation teri bya guesswork. Abamu amaziga bitutte ate byagenze byasigaddewo. Ni wino yagenze. Emali mu bookkeeping ebimu osobola bitereka online. N'oganda agenda China n'ensubula ebintu bya ssente bweziti. Bwe nali nsasula omusolo era bagukebera ku tiiniyo. Nti nasasula omusolo gwa kitegeeza value ya goods zange zibaddemu za miliyoni 6 kubanga ne value yino ku bill of lading. Okay. Abampuliriza abali eyo ndi Masaka ndi Wandi muli mu bill of lading lwe lupapula kuba kusindikira. Ebiraga by'osuubudde ebbeeyi yaabyo gye biva ne gye biraga nannyini byo n'abishippinga. Ye bill of lading ekiddemu bill of lading. Ampuliriza ku Radio 4 ebiri mu container Radio 7 ne Radio 8 kati awo webuzibu webuli verification honorable ya kubanzibu buli mwaka tunabeera mu compensation anti
balekerawo okubeera mu basement nkubulira bobusobozi bubalina next time zimbe bya bay anti gajja kudda naye tetusobola kumalawo kizibu kino ekireeta amazzi ekyo nali nakigamba the government for as long as see owning malls nezirekera completely private players bogenda mu nsi endala nti ezo malls ziba owned abasuubuzi gye bakolera ziba not owned by private people only ne mubaamu n'omukono gwa council ebaamu ne percentage kati wano twakwata buli kintu ne tukiliberalizinga naye omuntu yenna nze nkuwagaabuwa abasuubuzi mbagandi wano nze sigenda kugaba bikusanyusa. There's nothing to please you with. I'm telling you the reality. Enkuba ekyatonya gajja kudda. For as long as government teyongera budget mu drainage ozikola secondary drainage eriyo na ku bata kakati abakolera ku bata tebamanyi nti amazzi gajja. Bakimanyi. Tebamanyi nti gajja buli mwaka. Kakati oli akyayinza okufiirwa emali ku bata nojja n'omusaasira. Gwe buli bw'oyitawo ng'enkuba etonnya osangawo ki. Amazzi gabaawo. Does that waliwo insurance esobola okuinsuringa olw'ebintu ebigendamu amazzi ng'edduuka lyo liri mu basement nga yalabadde ekyo. Kati oba waddeyo baba bafiirwe? No, nkuwa bibiri. Leero ofiiriddwa. Naye omusota tegukubojjera mu kinnya kye kimu emirundi 3 oba ofuusa atategeera. Bana abasajja bannannyini bizimbe they are very greedy. Bo banoonya ssente. Nkubuulira no oba byafudde oba tebyafudde ayagala rent. Era batandise obbabanja z'omwezi oguwedde. Tu baba wali siiti ezitali ntuufu. Nayita abasuubuzi abo boolaba nembaga bannange nyine etteeka lya landlord tenant bill wabeera ndeetera lisiiti gyagamba nti omugagga yamuwa miliyoni emu n'amuwa lisiiti ya 3 baabula bonna badduka badduka tewali n'omu yajja nkugambye bakuleka olutalo n'olulwana bw'omu nze nakubagana ne muzeeyi yange awo ku kizimbe kyawo wansi renti jumbo simanya ki bobi gwako kati bakuwa nsonga ki lwaki tebajja baga twabimaze toddamu bawuliza kakati abasuubuzi nyina lwe nabaga nti mwe distancinga ku politics ffe tubadde wano nga tugenda mu kalulu wawulirayo yadde omusuubuzi akuwa yadde 2,000 nze bwe mba nafuna bangi abaali baagala ocontributinga to the cause baali tebawera na 5 ne wallahi omuntu wa bulijjo ndi Ntebe Honorable ndi Masaka kamperezeeyo kino ndi kino nkubuulira out of experience nti abantu betulwana okulwanirira yasobola okuggalawo edduuka lye nga gwoli mu kizibu kyova tobafaako nkugambye gobafaako ate taxation tompulira mba nwanirira baki landlord and tenant act oba olwanirira baani naye toyinza yadde kuwulira olinaga Honorable weebale nti babadde bagenda tukubyamu ejjoola balongereko omusolo we watutaasiza wandekedde ssente mu nsawo. Very unappreciative people. No. It's the nature of Africans. Era oyinanga okwebuuza kagogwe mu bulamu bwo nti naye ekintu kyenkolera omuntu ono singa kintuukako yasobola okinkolera. Oba bo bennyini bwe n'engeri y'okwekalakaasa tebasobola kukkiriza bonna ne beggalira maduuka. Iyo olwayo tebaaganye nti balina okuggala amaduuka. Abamu basigala bakola. Teri maggule. They are not united. 2. They hear there is a political cause. Omanyi bwagamba. Honorable. Naye tutuyingiza mu ebyo bya politics. Adai. Katulinde ku kivulu kya gundi. Muyite kati abayimbi be muwagira mbivulu bajje. Nyawo yogedde mbobi. Olinga akudaala bali maziga. Sebo. Bakabe mali yatukomosi. Jovanso oksegandi mbasasira bali maziga. Kyoga ali maziga tebamubulira mazima. Tebagenda ba compensating. Mazima gonga galuma. Gego. Bagende government abasuubuzi abo bennyini ne bannannyini bizimbe bakwata ssente mu kalulubazi wa government. Embeera embi bwejja mwe mutulwanirire. Ffe tuba obubi tulwanirire mmwe ebiseera ebirungi muziwe bali. Ne bano booli mu kkomerera bw'otyo bakubeereddewo. Nkugambye. Ebisanja 3 nga bakulonda. Please. Wampuliddeko singa gubaddeko amwokya. Gwomanyi there are 2 sections of people.
abantu abalina omutima omulungi ennyo be basajja abolaba nti ali Kamwokya abali mu ghetto. Small people ayingiza kitono alumwa ona gamba nyina yennyonyi munnange ate ndi ku site omanyi site zino zitumenya onalebo site zino ebyobufuzi byame tatu abo sebo bakolako olukiiko bojjukira kutogikwatako ne bagaawo nalebo nsereko Elias Lukwago temulinya mu kibuga kyaffe tuleeteramu byakwekalakasa byabufuzi nenga mwebale nnyo mwebalire dda abasuubuzi nze mbonerera nembaga asiridda kwekalakasa nammwe mwekalakase mwekka bagamba batya temuddanga bo mu governance bagaye no tojja fe business zaffe ojja ziyingiramu mujja tulinyira mu business zaffe fe twagala kukola mukole wali bakugana kwekalakasa nze nagambye ate ku kyemya era bakugana ogenda Mairo stupid yanzo so kunsanga nzijeke sati yange nekalakasa lwamwala I'm not stupid manyi je nyina okwogerera eyo politics simuzanye ndio nze wali onsanze konti nenyise mwala simanyanga ogolo omwala it's not my responsibility byani nze rolo yange ku kyesayo mu parliament by the way when natukira nga disilting ya drainage bajiwa milioni 4 wenviriddeyo ngegenze to about 14 billion nenga Kampala yetaga bilioni 16 olwaleero ezafudde Kampala yokka every year for drainage okuzimba emyalo emipya okubanga mwongera okuzimba emipya ogazi yegiriwo okugikola ne gibeera paved ekazambi n'atambula ekyokubiri mindset change abantu basuulamu ebiveera omuntu n'akwata kazambi n'amusuula mwala ekyokusatu twembulesinga abaana waliwo omuvubuka yankubidde ku TikTok nanga honorable njagala tukwatagane naawe nze njagala tandika kugula ku bantu kasasiro obanga mutwalira bwere kubanga nze byengendo mukolamu bingi recycling ebijimusa n'ebirala negwe toyitangako mu maaso ganju ya muntu ng'omwala gulimu ebisasiro n'abirekawo natabijjamu lwaki si yabisuddemu bwe gutuuka ng'amazzi gagize kati ne gayingira mu nju tetulina eyo civic gundi naye ng'amataba tewaliwe gataabadde ng'ennaku z'omwezi 3 October teekakaawo ne New York yonna yajjula kumpi kyali kyansi yonna tekyali kyansi yonna naye flooding buli wamu egenda but how do you prepare for the floods ye issue kyensobola okusaasirako abasuubuzi nti fire eriwa ne bino ebirala ebyokudraininga y'amazzi ageeyo naye nga mbakuutira mbagamba nze toddamu kunkaabirira ng'ozzeeyo mu basement kati balagewa amaduuka mangi ne waggulu abantu bagendayo erekayo kakati emaali bwegendera mu basement nze tonkubira kubanga amazzi gakomawo abaganda bagamba ekijja omanyi kinyaga bitono yes what we lack in Africa are bold leaders asobola ezo basements zaali zirina kuba parking abasuubuzi bano ne beekubaananga ne baplanners ba KCCA ne bakola pulaani enfu olw'okuba baagala okukwata ssente ekijji kiriko omuntu eno wansi kuliko omuntu golooza abasuubuzi tebasobola kuteeka solar panels ku bizimbe solar panel eyakisa ekizimbe ekyo kyonna egenda mu miliyoni 2 naye buli omu ettaala ate bamukyajinga ssente mmeka ku ttaala mitwalo 10 balubu emu. Let me tell you obusuubuzi nga bwe buli kakati mu Kampala is a graveyard of capital mu Luganda kitegeeza nti teri musuubuzi agenda kuwangalira mu busuubuzi eyo myaka 10 lwaki oyingira ne capital wa miliyoni aga 2 mwewole ogenza olese bu gadget landlord asose n'akuyita edduuka miliyoni 1 buli mwezi ojjeko rent omwaka wa miliyoni 12 revenue n'ekima you are revenue emala okukima wa interest n'akima 90% of businesses eziri mu kibuga beebulizaawo asigaza miliyoni nga 3 nkugambye nze mmanyi omukyala
yeka gwe nakala nti alina business ebitengi bye biri luzira. Yangamba ki ekintu wala downtown ayagala ebitengi byange amanyi wendi era ye muntu akulaga ku financial statement ye ayina abatunga yajindagako nga ayina miliyoni 8 yengo omuntu nanga product yange ate omulala yanganyi na mipiira emipiira jetagisa kutundira ku paaka jetagisa kutundira ku paaka jetagawa nkubuuliza location nti ntunde gwobo yagala omupiira ne bagamba ono yaguyina nti aliwa nti aligindi nti ali kiwatule tosindiko wa boda najireta kituufu. Go where you can have affordable rent, otherwise eyo mentality mugenda mu grave yard mwenna sente zigenda kuggwera waawo abantu batulaawo kuyisa budde kulya kyamisana na kuddaka kugamba ntu kyali mu kibuga nkubuulidde abakyala abamu is competitiveness gundi naye ayina yedduuka naye kambe n'edduuka abalabirira amaduuka abo 90% bakozi ba gavumenti nkubuulidde girlfriend ayagala edduuka ne bamuteerawo wansi awo genda osuubule nsuubula busuubuzi. Of course that's a result. Tetulina factories zimala tezulina ki would have created more. Nebino byonna tebijjawo nti bafiiriddwa. Ekyo twakitegedde ekyo tekyali mboozi. Aba Mountain Elgon baafudde n'okufiirwa ne bafiirwa. They deserve compensation. Tusooke tutiikinga ekyo. They deserve what? Yagaye baba obukadde 5 buli family. Compensation. Ne bana ab'omu Kampala they deserve compensation okuliyirira. Naye nze nkubuulidde problem wegenda okuva verification. Kubanga abayaayo oluwulira ababbi nti waliyo ekyo nga nabo bagenda kwenyigamu. Mbadde ku luggi nze mbadde ntundira wano ojja sanga oli awandiisa abantu 10 mu kifo ky'abantu 5 kakati waliwo bagenda okubuuliza tuwe ku lisiiti ya Land Road. Kubanga mu verification kyekirimu oba gw'osabulatingako y'abaddaani. Naye mbadde nsaba nti President Museveni ku luno akozeseemu ex gratia mubaamu abajja okuyitamu babbe. Okujjako anaaba tasobodde ate omusiru yenna asembayo yalowooza nti gavumenti bwe bemaze okusalawo nti ate genda mu kkooti kuba nawulidde omusiru agamba abantu tugende mu kkooti era bagenze basiru nnyo gavumenti emaze okuwa ate ogenze mu kkooti ekyabatutte mu kkooti muwala guno ogwennakigundu olwopa ki owaba ki bagamba kkooti eyimirize Hamisi Kigundu okuzimba omwala ate waguyimiriza era gajjule gayingire buyingizi. Of course era gajjudde ne kale ale waguyimiriza kyekiddirira kubeera tegenda kikola abaguwaayo tewabawulidde baaki councillors b'opposition ab'NUP be bawaayo omwala. Is that news to you? Waliwo nabuuza naga lwaki mubeesibako nnyo ab'NUP nti be bavuddeko amasiga mu Kampala tetubeesibaako. Mukola ki? Ani atuula mu kanso? Bakansala baaki baaki badipi beni yobikwa be batulayo FDC anti bali be balina majority if they had said no kyandibaddeho. Nate bonga babyewakana bagamba tebabiyisako batya mu bujulizi mu bujjawa. It is them versus Lukwago and Lukwago is spot on that matter. The best thing they can do is to say we apologize kuchino. That's better. Sikulemera konga bakangazi. Then if mistakes were done during construction ziterezebwe. Okay. Nebo ogenda mu kooti abadde agenda okuwa bano agaatulinde musango guli mu kooti. Kati omusiru yenna kati yasooka okugaa ate sooka mu kooti. Sooka na kimu compensation gyeri. Bwebejja nga temala genda muki mu kooti. Negwe kasiti osooka okugenda mu kooti. That's why you use alternative dispute resolution. There is a dispute. Use the first alternative kwogera. Kati the fountain of honor president who is the minister of finance awuliriza byoyogera directings already ntya mubaweeyo kembawadde mubawe kakati atenze bamusirwawo okuzanyirawo ebyobufuzi mubawe
tebanna babba wate ogenze mu koti bogenda mu koti olyaga katulinde ebiva mu koti ensonga eri mu koti katulinde ebinava mu koti koti omalayo emyaka 9 remember olopani atone general statutory body KCCA n'olopani nanyini kizimbe nenne bagitaddemu sibwe gweteeka mwezo zonna mandatory notice ya bbanga ki under the Civil Procedure Act so any sensible oyo okujja kunga kusiruwaza this will be a long process. It might even take 15 years. Wabana guscheduling ani agaye nti bogutaddeyo ne baguschedulinga mere scheduling okuteeka ku cause list okugwa locatinga soko wewe emyezi 6 bakuwe mugende mu conferencing mpuliriza nkulaba oyige kubanga abantu abasinga baga abantu genda mu court nga tamanyi next year 2026 nga gwako jaja aguyita ogusooka nga asooka abasindike mu mediation mumale emyaka egi ebiri awo mulimu 2 ameka 28 mugende okuvaayo asetinge hearing abite cross examine letter receipt badde okolaki badde obeera logologoyo ogenda mugwamu nga mulimu 2 mugumu kisanja kiweddeko omulamuzi ne bwe yandibadde agubawa government ejulira court of appeal tujulira omuyinza okugenda omulamuzi naganzikiriza naye babawe miliyoni 1 nimbanga muviriddemu kunagamba it's force majeure it was not foreseen ebyo nabigenda mu maaso nga ne mu kibuga mwavaamu dda kugambye gendo labe ku past suits ezaaliyo including New York anywhere ne Ohio suing for floods teri yali succeeds ensonga yo y'amataba mu kibuga Kampala njaga tujumbe umbe n'ensonga y'engeri omwala guno gye guzimbibwamu kubanga abasinga webasimbye olukongolo nti lwe lwavuddeko abantu kaba amaziga amazzi ne gayingira mu maduuka agabwe n'ebirala tabbu kwogera ku kyotamanyi siri technical ku nsonga ezo jja kuyita technical person mu KCC engineer ayogere ku ekyo kwanze bwe ntunulira n'enzimba y'ebizimbe byennyini mu Kampala bino byonnyini bimoro bya arcade ogendo kiraba mwaka gumu kikungumuka by the way after floods city authorities mu nsi yonna zigenda ne ziddamu okebera ebizimbe ebyo babisobola okwithstandinga okubeerawo ebbanga lye tulowoozaako kwanze ebimu ku bizimbe byenda biyitamu amazzi buli lwenkuba lwetonya kwaliseeraawo buli nkuba lwetonya waba akizimba mu catchment area ya Mwala ne bakireka ku leve kibadde kijjula amazzi awo wali bus park kijjula amazzi I don't know how stable those buildings there are kwe katuyinza okwekanga olulala nga twogera ate ku bantu bafudde lwa kizimbe kigudde kubanga remember kati bino ebizimbe byabuzobinza amazzi mwegali wansi yadde gagenze naye ganyikidde omwo munda teri musana gwakayeeyo wansi bizimbe ebyo kkala tuyinza okuba tuli wano naye nga tetulowooza ate ku side effects zinaavaamu kakati mbadde nkubuulira ku nsonga y'abasuubuzi okgenda mugundi mu kooti mbawa gabuwe ayagala agatwale because advice is option government bwe gambanga nti nzikiriza okuliyirira mu bwangu tokolanga kya busiru genda mu kooti inakola ki nkiwanya abantu negotiate for a higher premium the best time to negotiate with the government is during elections kubanga government eba flexible and it looks for all resources to make them available mpuliriza g'omusuubuzi ali bwaba bakutte kooti ekkubo genda mu kooti nga government yagambye mujje tuteese tobeegattako okujjako ng'oli musiru okay I'm a lawyer nkubuulira with the requisite knowledge omusajja bamunyola omukono nkugambye essaawa eno kuba tajja nasaba risiiti
naye kasita otandika nti ngenze mu kkooti jangu ne bwino kutama sebo tubadde twagala kubanga kkooti moves with evidence it doesn't move with hearsay. Nze Kagogwe Simon Peter omusuubuzi ku shop number 2 eyagundi nti no problem, registered company nti yino, tini nti yino, teri musuubuzi atabba musolo, teri musuubuzi atabba musolo, taliyo. Kitegeeza bagenda bakwatira mu kkooti. Nkugambye omusajja agenda ganti nga tetunage. This would be government's argument. Nti we don't have a dispute. Nefe tugamba nti oyo ayogera gundi ye eri unfounded. Okay. Yo government egenda kubuuza kimu tuwe audited books of account okumala emyaka ena gy'obaddeyo. Returns ze wa filing ziriwa nti zizino kakati tuwe ku musolo ogwo olubaleeta tax expert. Tax expert olutuuka agenda kukola ekintu eki kiriwa kuga nti government ekubanja omusolo gwa milioni 2 nga wafiiriddwa business ya 10. Nkugambye kasita ogenda mu nkalu ne government nga kuliko jibanja, government zonna mu nsi ekusaba ne risiiti ya ndawea mu nsi yonna ekuga nti wali buzibu. Naye kasita obanga government oginyodde n'olaba President Museveni nga yatudde naga tugenda kuba compensate nga ataddewo akakiiko kasule Lumumba duka misinde de musango atwala omusango. Nze bwe mbalooya litigation is a business. Meaning bw'ofuna abasuubuzi 1000 buli omu n'omuggyako milioni 2 oba bafunyeeko bilioni mmeka? Bilioni 2. Bana abasigadde obo bajjako affidavit. The plaint is the same. Okay. This matter arising out of floods mu evidence bagenda kubuuza government yetonyese enkuba nti eva wa Katonda. Omanyi kye bayita weather forecast nti sebo mukama wange nakiwulirako nkimanyi. Yali egamba ki wiiki eyo singa omuntu aba atambula mu nkuba kesi ndowooza yali yaani gyeri eyo muyukka omusajja eyasuuwinga ne bamugamba nti singa omuntu argument yali nti singa omuntu aba atambula mu nkuba n'atayambala jacket enkuba bw'eba etonnya n'alwala aloopaani mukulu obadde ki oyala kujjamu layiti yo yina nnyingi mpozi ng'okwatidde wano aloopaani mpozi ng'okutta ofulipinze booti n'oyimirira awo aloopaani omuntu aloopaani tell me enkuba yakubye kakati bagenda kusooka baleete gwono gw'ogamba bamugaye nti owaayi tuwe ku pulaani tye ani yagamba nti awo wali habitable. Bino byonna bye babadde boogera bagenda nakwegaana ogaye nti mbadde mbawa trading license. Yes, that is authorization to work, but that enough tekukkiriza kukola kino na kino. So at the end of the day bino byonna bwe mbiwulira olinga ali mu kuwaayo abasuubuzi. Omusiru yatajja kumpuliriza sina jemba waayo. Any government in the world kasite gamba ntadde wano ku mmeeza yanguwa kuba singa akalulu kaggwa mu January nezo negotiations wajja kubaaho. Nkugambye oba abasuubuzi beekwata abasuubuzi 1000 ne bagamba nti sebo mukama waffe tukkiriza naye twafiiriddwa agaaga milioni 5. awo ennyini ajjagawo no nankali seats don't even don't disturb my people. Nekwe gamba ngenze jiwaabira. Okay. Government employs good lawyers not to lose a case. Siku finding out whether you're right. Not to lose a what? A case. Honorable bino byonna tubyogedde compensation bajja kugifuna. Compensation izineze nguudo. Abagenze wawulira ye yawangula government. Nti bamuwadde entono.
baga anti compensation nti etwalumenye naye tuyiseewo abagenze mu koti bagenze government value azakuwadde oddeyo oloopo banje ezisigadde naye bw'ogamba muzisigaze ngega tewali buzibu katugira tukyasigaza emyaka 10 olijja abagenda okufuna compensation bajja gifuna abagenze mu koti bagenze naye tunoonye ekinyusi anti agenda kubuuza you're suing for lost business si bwe kiri and loss of property akati kino bino question egenda kubeemu bigenda komaddi anti go proving oti anti agamazi gavudde mwala gavudde wa how do you prove oli ayinza okugamba baleeta expert wa government naga anti mukama wange sebo twafunye millimeters za rain za 1.8 tezibangawo mu Uganda so flooding was out of our control abantu ababalese mu bank ngugambye owebududa asobola okusuwinga government can you sue government for a landslide oyinawe wakiraba omuliro ogwakwata California did they sue government you run to the insurance omusajja gamba you ought to have been insured you a businessman mugenda okufuluma mu kooti ng'omulamuzi awandiika gavumenti okufiira obuwumbi 6 nga bwe muzze bwe mubanja emala ne bano ababiri bwetabayamba negula looya wamu nemuwa obuwumbi 3 kuba ye looya okubagavuga yannaye gwatusinze ate n'oba oli mu kooti yo URA eyagala omusolo anti buli boddaye gatukubala paka mbyenda teeka wali container ngigatungere bayina top up gwe buli lwojja anti otadde akanyaga ku government tewali buzibu buli bwojja ne kumacha batundira awo naawe tuwe receipt so see the politician will come akugambe nti the first option is a suit toforanze nabaga nti tusooke ne first option put it on the floor of parliament we negotiate nga government tugisaba bibiri okay one bwezibaawo zituwe bweziba tezitiriwo nze mpa kye bayita tax exemption tax exemption is money okay bwe gatojja kuwa musolo gwa miliyoni 2 isaawo buyisa bintu boleeterako obuleetezi bano abali waggulu nga bo bazikwasa gwe in form of cash it is not physical money but it is what cash it is money it is deferred Kampala agenda kuterera dibino kuggwawo bantu bawunoka abamaziga abadde aliyo nkwegayiridde basement mugiveemu bave mu basement 1 kuba era kijja kudda ate bwe kinadda teri agenda kukompensatinga kati kitegeeza Kampala amataba tegajja kuggwawo anti waliwo principle of antecedent kibadde kijja before lwaki kibadde kijja gwe n'osigalawo kitegeeza naawe okkaanya nti gakusanga awo gakutwale ali mu batabata asobola okusuwinga gavumenti bamubuuza nti amataba ago gakajja emirundi emeka ng'omwalo ogwo gujjula nti sebo mulamuzi buli mwaka ng'akubuuza nti era gwe n'osigalawo nti nensigalawo Honorable amataba omanyi omwala guno gwenna kivubu lwaki abantu bagwesibyeko nnyo gutwala amazzi mangi nyo kuva lwebatandika okuzimba buli mwaka amazzi geeyongedde mu kibuga abantu okufiirwa nze ndi mubaka w'omu kitundu bwe gwali gutandika okuzimbibwa mbadde njogera ku drainage bulijjo kagogwe mbadde njogera ku eriwa buli mwaka tubadde ne flooding during rainy seasons awo wennyini nkugaye ekizimbe kya Kwalisera tekitandise kujjula ku lwakumwala Serai omwala guyinza okuba gwongeddeko bwongezi during construction naye amataba gabadde gabeerawo gabadde gabajjuze bwayise damu omwala gwenna kivugwe gubadde gujjuze bwayise nedda gwe gubadde gujjuze Kasokosa obadde oyita ku luguudo lw'ebbanda wano nga Katale ekireka tewajjula. The issue is a drainage master plan. Invest more money in widening drainage channels. Ompulira. Nkulaba.
bo wideninga drainage channels abantu bongedde okuzimba kitegeeza run off water nyingi bwe yegattako storm water eno nga teyina clear passage at the end of the day bino byebiddirira gwoyogera kuba Nakivubo abaafiiriddwa ate ab'Nalukolongo ate ab'Ekireka Bbanda bo tebafiirwa kapatandika okuzimba mwali engaged ng'abakulembeze mu kitundu. Not at all. So we were not engaged kubogo mulimu gwa KCC. We don't participate in planning. Planning is the responsibility of the local authorities, which is KCC. Era seetaaga kumanya whose plan was approved because our law is very clear. Naye mu kino kyengezaako kuganza roolo yange nabagamba gwejjayo Hansard. Mutuwa obuwumbi 160 buli mwaka. Bazimbe kuba amazzi go tegaliiko district agavudde ekiteezo eri yonna go gatambula gagenda bugenzi tegaliiko nti district ya Kampala bwe wagiwadde eyewakiso n'otagiwa eyewakiso bwe batezimbye emyala kitegeeza mukoka yenna aveeri asibira mu gijo gy'ozimbye mu Kampala kitegeeza the Kampala Metropolitan Master Plan ku drainage n'enguudo erina kuba yeemu. Then emyala giteeka okubikibwa okwewala abantu okusuulasuulamu gasiya n'okubeera blocked then regularly desilted. Okay. Kuba tuba ne weather forecast immediately mumanya we have rains in 2 weeks. Desilt all the drainage channels mujjeeyo buli kasasiro mumutike mumujjeewo amazzi gasange clear ki pathway. Honorable nga tumaliriza ensonga eno kubaka kati kangu olyagenda kubuuza nti omwalo ogulaba ene Nakivubo ne bw'oba ogudisiltinze n'otagudisiltinga paka eno obugolobyo omanyi gye gufulumirayo mu industry yeyo emabega teguli paved guyiikamu ettaka limogokamogoka ene emabega wa meat packers yonna tuzimbe omwalo ogwo gutambule abantu bagukolereko ne business. There is no harm abantu okukolera ku mwala nga mukozeko business nga muguzimbye bulungi. Genda gwe Kanale waafu ekibuga kiri Bungereza ojja kiraba otunule kye bakoze ku mazzi bateekako decking ne bateekako cross rail eyo gy'olaba cross rail waggulu ne wabaayo restaurants ng'eno bwe gatambula gati. So n'ekyo kisoboka bw'oelevatinga by'ogenda okuteekako n'oteekako cross rail bweti. You don't even need to build with concrete. Building n'ebyuma. The only problem is gye nsobola okusangamu mu kino ate nkikubulya because I'm open. Being dishonest. Bw'oba oyagala kuzimba maduuka just say it. Because when you give a different impression n'okolera ekintu ekirala gwe ganze ngenda gukola naye nteekeko amaduuka kyekimu kubitawaanya abantu bagamba yava ku pulaani gye yalaga President Museveni pulaani anti yagimuggyeko gwagirabako ate n'akola ebirala oyinza ogitulaga walaba artistic impression yoba pulaani n'ekino ekitabula abantu nti President yaapprovinga pulaani ate KCCA tebikwatagana tuli mu bbanga omutuufu yaani President yasinga amaanyi then ate lwaki omusango muguza kuba kansala kyegamba they participated. They participated. Plani yasooka eno yasinzira ku bano naga bawaddeyo nange kankikondemu sitamu bawulira ebirowoozo kunale byemuyina birimu eggumba ne lwaki tebiyisibwa ekyo si kyange kyekiremesa ebirowoozo bino okuyisibwa kwaba obanga wasaba ssente ng'ekigendererwa kyakukola myala drainage ebeere ennungi mu kibuga ebeeyagadde esobola okukola ebintu ebyo byonna ne bituukirira naye teyayagala teyaziteekamu mu budget sente yazikwata neziwa akakiiko k'ebyokulonda mugende mulonde kakati oba ekizibu kyammwe kulonda oba mwala kati musaleewo oba myala emyala giri eyo esalaama gikulukuta n'abantu owulidde so we invest a lot of money in politics and governance with zero return with zero return. Okay. So njagala nnyo abantu baffe ku bino bye muwulira
The African continent eri mu kiseera kizibu nnyo at this period. Nnyo. 30% of the world's youngest population ate egenda kusukkawo. Ate nga n'ekyokubiri you have 30% of the world's resources. Okay. Musuubire ebintu bingi, ntalo, ndwadde n'ebirala. Ensi esanga yeeteeseteese. Era mu bagenda okompesetinga. Atali muze ddala omuvubuka yali aga nti twokye ekibuga yali okwo ku live nengalaba omusiru ono tayinza kubanga ayinamu maali o. Naye yaga twokye yalina kiraivu twokye ekibuga. Nemmanyi ono si musuubuzi. Oba toyinza ate maali eyabasigadde twokye ekizimbe. Nemmanyi ono muyaaye. Honorable tuumbe ensonga. Okumanya nti Africa is at a very dangerous spot. Yeah. And we need to reconsider. Everyone thinks the only way to exploit Africa ng'erimu obutabanguko. There is no room for doing away with peace. Nkubiriza abantu bonna abatandise okwetaba mu bintu ebyekiyeekera n'ebirala. Please stop it. Yeah, tete wabalabye gwe lwaki toyogera biri mu mawulire. 30 dead. N'abalala bakwatibwa. Ade bakuta amajambiya. No. We must take it serious. Yeah. Gwe bw'owulira ebiri eyo nti Boko Haram nti ate America eyagala genda Nigeria. Don't take these things lightly. Nigeria ku manganese ne bauxite kweyimiridde n'amafuta gaayo geeyina. Just know nti kasita owulira nga Deputy Secretary wa US egamba nti amafuta gaffe reserves ziri depleted and we must look elsewhere. Ne baga nti Venezuela eno tulabika tugenda gikuba eweereza njaga. Naye Nigeria namwe mutukola bubi mutanya aba Christian. Kumbe babadde bako existing. Of course mulimu ezo terror groups nga Boko Haram. Naye njagala mumanye nti bakusetingako akabiri bakuteekako amafuta gwe ne weekoleeza. Bwe weekoleeza bo kye baagala bakolaki bakimanyi. So the only way to regovern Africa again is to create wars and conflicts in Africa. Ezisooka bahad pressing abantu baffe through taxation, governments is overtaxing abantu bazo. Is creating a political instability due to ambitious plans. Ne bazuwa loans zitasobola kusasula. Ekyokubiri ate nga kyamazima conflicts muzirabe Sudan. Darfur real genocide. Ne bonna baali baasirika ng'ekiriwo abantu battibwa naye ng'ebintu babiisa mu kwekalakaasa nti mugaati Bashiri tewaliyo lutalo business zonna zitambula amasomero gatambula ensi yasasika. Kye batakkiriza Egypt nti bajjako omulondo wa Kalulu Muhammad Morsi ne bateekako sisi. Ane baga ebyo temutunyumiza bya democracy. Yali Secretary Kerry owa America. Naga democracy is not what is most important. Stability. 2. Is it time to reconsider systems of governance? Why is China growing so fast without this fun elective politics? Nga boba selecting aba leaders with a clear program. Omusajja we yawunzikidde nga agamba nti a government with good policies that are implementable is better than a government with just leaders that are elected but with no policies. That is why olwaleero America mu myaka 4 tevuganya na Bungereza na ndala zeri nayo mu demokrasi waayo. Eri mu kuvuganya nani? Na China. Kubanga China yagamba nti ffe tetulina ssente za bululu. Tulina za kola factory. Singozayo ekibuuzo ekyo n'oga abantu tufune time ya kulonda oba ba leaders tutuule babeere selected tugambo no tutandika okwefugira okuva ku bitundu byaffe. Ubali nnyo balire ddala kadde kaweddeyo njagala tumalirize na kano. Waliwo munnamawogola omanyi Kyagulanyi ali Semba Bulekati abuzza n'agamba nti bonga bannamasaka ani gw'obasembera bagende n'oyo kubavuganya kuba president bagende ne Kyagulanyi naani. Lwaki nze amubuulira gwalonda
ye mutwe gwe mulimu kubanga akwesiga nnyo ye bali kunesiga ajja kunkubira essimu mubuuli ate bwe mugatolonda kubonna tolondako nakyaja kiwulira kale mu kukwesiga yeraba yebale nnyo yebalire ddala bwe tunaba tufunye obudde tunayogera naye Katonda amunkuumire mu Namawogola. God bless you all. Katonda atakuumira mpeera abakuume. Honorable Muhammad Nsereko ku lwokubiri olujja tujja kubeera naye twongere okuttaanya bye tutattaanyiza kubanga okwekalakaasa okubadde mu mawanga Africa tetukukonyeeko ne ku muliraano wano Tanzania. Samia Suluhu yalayiziddwa. Of course Samia Suluhu ensobi gye yakolamu yeene locking out people. Kubanga ye yali wakuwangula. Of course. Naye kakati yawangudde a bit tainted 93%. Nga abavuganya ab'amaanyi wabajje ku ballot paper. 96 it is a lot. Kuba wali yandiwangudde ne bwe yandiwanguza 60% ne 70%. So it's clear nti kigenda kutaintinga ekisanja kye kino. How she will do reconciliation and move Tanzania forward is huge. Naye era kimanye nti Tanzania ebadde ne progressive stability. Nti singa buli omu tubadde wano nga tuga Tanzania's economy growing nga bakoze train bakoze enguudo bakoze eki. So kati okirabye nti humanity eyinza obuteekalako asaluka lwankulaakulana. Honorable katugende mawulire